Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala liitama lyateesa Mala, Ayi Mariya kabaka wange mmange, nze nneeyanjulira gy'oli nga sirina kyendekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange, nkusikirira leero amaaso gange, amatu gange, akamwa kange, n'omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, olaba nneebindise ku ggwe, naawe nkuuma, nzibiranga omuddu wo owuwo ku bubwo. Mbalamusaako nnyo baana ba Katonda mu linnya lya Mukama waffe era mulokozi waffe Yesu Kristo. Mu nnyonyi yaffe eya wiiki, wezzeemu amaanyi. Wezzeemu amaanyi ye nnyonyi yaffe eya wiiki eno. Lumumba mmaliriza okusoma mmisa mwemu ku parish mu Nairobi Archdiocese gye baali bansabye okugenda okuwa olusirika, ne ndaba omuwala ng'ajja gyendi nga musanyufu ebitagambika. Olw'okuba nali mu bwangu, bwe yadduka okujja gyendi yatandikirawo okuŋŋamba ekyali kimusanyudde. Ekisooka yaŋŋamba nti Father Martin ndi mugoberezi wo owa ddala ku YouTube, wabula mbadde simanyi nti ndikulabako n'amaaso gange, nti ndikulabako maaso ku maaso, era lye lino essanyu ly'olaba. Bw'ati bwe yaŋŋamba. Bwangu obw'ekitalo yanyumya n'aŋŋamba nti Father, nava e Uganda ne nzija kuno, era mmazeeko ebbanga eriwera. Naliko mu relationship n'omulenzi mutuufu nga ndaba etambula. Nali ngitadde mu kyonna kye nsobola, era nga mu mbeera eyaliwo tutandise nze ne munnange okwogera ku nsonga y'obufumbo obutukuvu. Lwakya lumu omulenzi neyeekyanga bye saategeera, okumaliriza nga twawukanye. Aŋŋamba nti Father, kino kyannuma nnyo nnyo, kuba nali sikirindiridde, era nga muli neebuuza kye nali nkoze ekutuusizza okusalawo okwo, kuba nali ndaba nga buli kyensobola, buli kimu ngezezaako kikola ng'omukyala. Ogenda maaso n'aŋŋamba nti mazima nanafuwa Father, nanafuwa nnyo, nga sikyayagala nagenda ku mulimu. Nawuliranga n'ekyayi era nga sikyayagala kwogera na muntu yenna. Lumumba ndi mu kayumba kange mpitaayita mu ssimu yange, ne nnengera vidiyo ng'eriko Star of the Week, ng'ekifaananyi ekiriko kya Father gwe nali simanyi. Nawulirizibwa okumala gawuliriza Father oyo yali ayogera. Oluyigiriza olwo lwankwatako nnyo, era ngenda ku YouTube onnamya vidiyo ze endala. Yaŋŋamba nti ebigambo bye yawuliriza byamuleetera okukyuka endowooza ye n'okutuusa endowooza ye. N'addamu amaanyi era n'afuna n'akasoko ku matama. Nti era awo bw'akizuulira that she was so focused to what had happened to her, that she had lost focus to what was happening in her. Yaŋŋamba nti Father, nalumwa nnyo nnyo nnyo, naswazibwa, nafeerezebwa, so much so that what had happened to me was affecting me from within, and I was dying slowly. Yaŋŋamba nti Father, wanyamba, nsanyusa okulaba nti ye ggwe eyanyamba bwe nali simanyi nti naasisinkana. Father, wanyamba kuba obukyayi bwonna bwe nali neerinako bwanvaako olw'ebigambo ebyali mu munyenye ze mpawuliriza, era nenziramu okweyagala. Bw'ati bwe yaŋŋamba. And that she could look into the mirror again and felt proud of herself, a thing she had lost. Yatandika okuzuukuka nga musanyufu era nga yeeyagala. Era yanyamboozi njijja mwebyo yaŋŋamba. Yaŋŋamba ati ntandika okuzuukuka nga ndi musanyufu era nga neeyagala. Mu byonna byanyumiza ekyasinga okunsanyusa
Yaŋŋamba nti Father, muli nkiwulira era nzikiriza nti Katonda wange agenda kundeetera omubeezi omutuufu, agenda okunjagala ebituufu era agenda okundabamu omugaso. Oh my God. Sijja kubalimba, omuwala bwe yayogera ebigambo ebyo nawulira essanyu nga linzita. Naye Father, manyi Katonda era nzikiriza nti Katonda wange agenda kunteera omubeezi omutuufu, agenda okunjagala ebituufu era agenda okundabamu omugaso. Sipakuka, sirina ku bunkenke, naye Father nkimanyi gy'ali Mukama ajja kumuleeta. Omuwala bwe yayogera ebigambo ebyo nawulira essanyu nga linzita mu mazima gennyini. For she sounded so positive and encouraged. Mu byonna ekyasinga okumva essanyu kwe kuba nti alina kye yakolawo mu mbeera gye yalimu ey'okugwamu amaanyi. Alina kye yakolawo nti mu nnyonyo za wiiki ze yawulira saamanya oba eriwa ku zonna eyamuyamba ennyo, naye yaggyamu obubaka bwe yeeyamba okwezzaamu amaanyi ye yennyini. Mikwano gyange, okwezzaamu amaanyi ke kamu ku busaale k'osobola okuba omulabe n'anafuwa. Kuba kimanyi bulungi nti bw'oggwaamu amaanyi n'oyenjebuka kyangu okufuna ebirowoozo eby'okumunoonya n'okuddukira gy'ali. Bangi abagenze okunoonya n'okulya sitaani okweraguza mu masabo manya mukola ki, bagenze kubanga mulaba batuusiza ku mbeera y'okunafuwa n'okuggwaamu amaanyi n'okuyenjebuka. Kati sitaani bw'omukubisa akasaale k'okwezzaamu amaanyi oba omunafunyizza nnyo. Mu kitabo eky'okuva e Misiri omutwe ogwokutaano n'okweyongerayo, musanga ayolekedde by'Abayisirayiri okubategeeza nti Katonda yali amaliridde okubaggya mu busibe bwe baali babaddemu emyaka n'emyaka wansi w'obukulembeze bwa Falaawo. Kino Bayibuli kyetugamba nti they were too discouraged to believe. Bano baali baggwamu nnyo amaanyi nga tebakyasobola kukkiriza nti Katonda akyasobola okubayamba. Omuntu nno okutuuka awo teyaliikiriza. Olinaga nti wano wentuuse nze Father ne Katonda tasobola kunnyamba. But at the same time, this shows the power of discouragement on one's life. Bannange, ensonga y'okwezzaamu amaanyi nkulu nnyo. Kubanga bw'otegendereza, hopelessness and discouragement can even lead to death. Bwe tuddayoko katono ku muwala oli bwemuhandise naye, yes, newaakubadde yawuliriza mu nnyonyo za wiiki ez'enjawulo, naye mazima yaziwuliriza, naye kumpi tewali kyakyuka ku byali bimutuuseeko. Yasigala nga bwe yali era n'omulenzi teyamuddira. Wabula kye yakolanga amaze okuwuliriza mu nnyonyo za wiiki, ekyokumalirira n'okusalawo okwezzaamu amaanyi kyakyusa omuntu ow'omunda. Yaddamu essuubi n'obulamu paka olwaleero. Nabo kitegeera okusalawo kwe yakola okwo kwakyusa obulamu bwe paka olwaleero. Jjukira gwe twogerako yali yeekyayi kumpi kwagala kweta. So we shouldn't joke around with the power of hopelessness and discouragement. Please never joke with that. Dawudi gwe tusomako mu Bayibuli era gwe tujuliza entakera yali yagwa mu kyama ky'okwezzaamu amaanyi. Waliwo akaseera akaatuuka omusajja ono ng'abantu bonna bamwegaanye, nga tewali ali ku ludda lwe, nga naawe bwe yayitanga mikwano gye bamwefuulidde, nga kwotadde n'ab'eŋŋanda ze. David had no one to encourage him at that time, yet he managed to encourage himself. Mukadde ako Dawudi teyalina amuzzaamu maanyi n'omu, wabula ye yezzangamu amaanyi ye yennyini nga yeesiga Mukama bwe yayitanga olwazi lwe. Yayitanga olwazi lwe. Ne muva n'akali akayimba tetulaba mu Zabbuli emu ti Yesu gwe lwazi lwange, kwenzimbye ennyumba yange, omuyaga bwe gujja ogukunta, nyimirira mu g'onnyamba. Yesu gwe lwazi lwange, kwenzimbye ennyumba yange,
gukunta yimirira mugo nyamba. Akayimba ako wekava kyo mubutuufu kinyuma nnyo nga bafamire yo kuba mikwano gyo bakuzaamu amaanyi kinyuma naye weebuuze ti singa tebakikola. True and dependable encouragement should come from within our souls. Mikwano gyange teri kisinga kuba nti gwe wennyini okuva munda mu ggwe osobola okwezzaamu amaanyi. Kya muwendo, kya bugagga era kituusa ku buwanguzi obw'ekitalo. Kuba osobola okutuuka mu mbeera nga kuba famire oba ab'emikwano tewali ayagala kumanya, ng'osigadde kuba ku lulwo gwe wekka. Mu mbeera eyo bw'oba tolina busobozi kwezzaamu maanyi osobola okuyingira emize emizibu ennyo mikwano gyange. Oluusi n'otuuka n'okwejjambula mu bwensi eno. Abaana bangi bayingidde emize emibi, bayingidde ebitetegereka byonna byonna nga batuuze ku that moment of discouragement and hopelessness. Amaanyi agali ekiri mu kwezzaamu amaanyi, amaanyi agali mu kwezzaamu amaanyi. I know many of you have seen this even among your relatives. Nejjambula mu bwensi aweddemu amaanyi, aweddemu essuubi. Kiki kyensala mwanyinaze muganda wange weemanyize gwe wennyini okwezzangamu amaanyi buli lunaku nga tonnalowooza ku taatawo, maama, muganda wo, mwannyoko, mukwano gw'oyo ba Father Martin kukuzzaamu maanyi, gwe wennyini wezzengamu amaanyi. Onooliranga ebyo Katonda by'akoledde ne byakuyisizaamu okkirize nti osobola, nti embeera esobola okukyuka ate nga ddala egenda kukyuka mu linnya lya Yesu oyo omuzuukivu. Nze akyogera nti labyeko. I've seen and experienced this. Embeera egenda kukyuka mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omuzuukivu oyo. Bwe kibanga kiri ky'otegedde Omukama yasobola okkikolera, kiri nakyo n'akikuyisaamu. Kino nkulayirira agenda kukikuyisaamu n'okwewuunya bwewuunya bankiddemu. Ngambe bwe kibanga kiri gwe kyotegedde gwe okimanyi Omukama yasobola okkikolera, kiri n'akikuyisaamu, nakino nkulayirira agenda kukikuyisaamu n'okwewuunya bwewuunya. Ate nokankubuulire, buli bwe wezzaamu amaanyi oba oli mu kukola ssaala yakwebaza na kusiima Katonda, oba oli mu kumugamba nti taata weebale, for I'm more than a conqueror cause I'm backed up by you, King of Glory. Oba oli mugamba nti I'm more than a conqueror because I'm backed up by you, King of Glory. Ekigambo kwezzaamu amaanyi kitambulira wamu n'okwesiima. Njogera kwesiima ntegeeza appreciating yourself. Bitambulira wamu. Okulaninga okubaako by'okola lunaku yamini okulaninze nti okubaako by'okola mu lunaku bugenza okuziba nga tobimaze naye ng'olina ky'okozeeko. Wesiime olw'ekyo ky'osobodde okukola. Appreciate yourself. Leka kwemalamu maanyi kuba n'ekyo walisobodde obutakikola. Ofunye olunaku olulungi, weekulise. Osobodde okulwanyisa omuze ogwo, weekulise. Bw'oba osobola weetwaleko ne awutu, omuze ogwo oguwangudde, sikyakusaaga. Appreciate yourself. Oli mu kusala weeyiti kati omaliridde okusala ne ku bungi bw'emmere gy'olya, omaliridde gala nga gisala era ddala mutandise n'okukikola. Otandise n'okubeera consistent mu kukola bibyo. Wenjogerera wakasala kilo 2 oba 3, weekulise era weekubire ne mu ngalo. Appreciate yourself. Lekeraawo okwemalamu amaanyi nti yonna mbitwa naye ekibuto kigaanye okukendeera. Nze mbivuddeko. Obadde ki? Tonafuwa, genda mu maaso, toterebuka. Ate ng'era teweerabira nti amasavu g'omu lubuto mabasumi ya science, amasavu g'omu lubuto kumpi ge gasembayo okukendeera ku mubiri gw'omuntu abadde alimu ng'abadde alwana kusala weight, abadde ali mu process y'okusala weight.
amasavu g'omu lubuto ge gasembayo okuvaako okukendera gakaluba mu kimanyi gagenda byesomera. So togwa mu maanyi mukwana gwange, ekyo kyosobodde akoosoze nga tinsazako kilo embi. That's big, that's good. Appreciate yourself, you know. Weebaze Katonda olwekyo kyoliko oli ku kituufu. Genda buzibuzi mu maaso. My friends, we must learn to applaud even the smallest accomplishments in our lives. We must learn to applaud even the smallest accomplishments in our lives. Doing that is not being boastful. It's building confidence and faith in ourselves. Emirundi mingi ebitulemye n'ebiganye twanguwa okubiraba n'okubyogerako. Nedda. Obudde butuuse amaaso tugajje ku biba biganye byokka, tugasse ne ku bitambudde obulungi, twesiime era tubijagulizeemu. Weegulire ekimuli okyewe nga weekulisa. It's okay. Birthday bwetuuka weebaze Katonda, weekulisa okutuuka ku birthday, weegulire ekimuli. Anniversary yeetuuse, kunyiiga na kunyibala mukwano gwange, boyfriend wange, mami wange, nana girlfriend wange, mutambulidde ekimuli n'osiiba ng'onyibadde obadde otya. Gwe wennyini sooka wezzeemu amaanyi, weekulise birthday yo, weekulise anniversary yo, gwe wennyini. Abalala baleeta tebaleese batebakuwadde, it's okay. Bakulu tujjewo katemba oyo. Abantu balina ebizibu ebyamala, abantu balina ennaku zaabwe, abantu balowooza bingi, si kuba tebakwagala. Tandikira ku gwe wennyini. Tonnaba nakwekulisa oyagala bakukulisa. Just imagine. Tonnaba nakwekulisa wabula oyagala bakukulisa. Don't forget that you are formed in the image of God. When you celebrate yourself, you are celebrating God who created you in His image. Yes, kisoboka bulungi okubanga bye wateekateeka okukola before Easter bingi tonnabikola. Ng'ebintu tebinatambula nga walibala. Naye ate nkubuulire, bikyasobolera ddala okutambula obulungi n'okusinga bw'olowooza. Ekisinga obukulu okimanyi, Mukama akyakuwadde omukisa, w'oli okyali mulamu. Singa tukitegeera ebyo. Okyali mulamu. Kati kugwo waliwo mulala nga bibiri atambudde bulungi, byonna nga bwe yabibala okutuuka ku Easter bitambudde bulungi n'afa. Bwe tebinatambula bulungi nnyo nga bw'oyagala naye okyali mulamu. Ani asinga okuba ebbeeyi? Mmwe okyali mulamu, w'oli omugga. Ekyo kya bbeeyi nnyo mukwano gwange. My friend, you can't live a positive life when you think negatively. You can't live a positive life when you think negatively. Remember that each one of us is in a process to something. Everyone is in a process to something. But it's only those who are encouraged on the way that will arrive to their destination. Mulokozi waffe Yesu Kristo gwe tugoberera, singa teyatambuliranga mu ssuubi n'okwezzaamu amaanyi, nti newaakubadde akanyuga kaali kamwolekedde ak'okubonyaabonyezebwa n'okuttibwa, yali ajja kumaliriza nga ye muwanguzi. Oba oli awo twalikomye ku Lwakutaano lutukuvu, twalirabye ku Easter. Singa teyakola ekyo, singa teyezzanga mu maanyi. Tujaguza Easter buli mwaka olw'omusajja eyatambulira mu ssuubi, ataapondooka era eyezzangamu amaanyi paka ku kadde akasembayo.